Babisindise kiri eri we batema wali. Ebadde awo yiri babisindise wali. Ekibite paka wali. Nabiri ebibadde eri biri eri mabbali bibyo birengere. Ennyumba ebadde wano mu kakobwete. Kaakaawo akayumba kali awo. Kabadde awo wali. Bannatuukayo eri gy'olaba naye kasasiro yatambudde ng'ava eyo kuba n'eri sayidi wabaddeyo amayumba. Abantu bakajjayo abantu babiri naye waliwo gwe bagezaako okujja wansi awo gwe bawulidde ayogera oba ayita. Awo wonna woolaba gabadde mayumba g'abantu. Ago gonna g'olaba gabadde mayumba g'abantu awo wonna naye kasasiro ababisse. Kasasiro ababisse. Incident eno yatuusewo kiro ng'abantu beebase, kye kisinga okukwasa ennaku. Abasinga babadde beebase. Kirabika wali abantu bafudde wano. Enkuba engeri gyeri sayidi yereetamu guno omulimu guli wano tugamba. Abantu bave mu mayumba kino kinakuba kino kigenda kujja ddala mpaka eri.